Okulangirira omuwanguzi wa kalulu ka Oyamo yomambuka Eunice Atuke apiyo abakulu mu kibiina kya NRM tebakwetabyemu nga akulira okulonda mu kibiina kino Dr. Tanga Odoi yazze n'abuuza ku banne n'oluvannyuma ne yeeyongerayo. Obtained 15,718 votes, while Okelo Daniel of Nuuk obtained 403 votes, and candidate Okelo Milton Freddy, who contested on FDC ticket, obtained 714 votes. Akulira akakiiko k'ebyokulonda mu ggwanga omulamuzi Simon Byabakama ategeezezza nti akalulu kabadde ka mazima n'abwenkanya era n'asaba abantu b'omu Oyamo okusigala nga bakkakkamu nga yenna n'abatamatidde na bivudde mu kulonda wadde mbu okwekubira enduulu mu mbuga z'amateeka. Eya Oyamo bakava okulangira ebivudde mu kulonda ani awangudde okudda mu bigere by'omugenzi Engola Okelo Machodon eyafa tumulangiridde. Naye tukubiriza nga kakiiko k'ebyokulonda abantu b'Oyamo awangudde n'abawanguddwa bonna muli abantu b'Oyamo North, tubasaba mukolere wamu okulonda kuwedde. Obukulembeze omukulembeze mutuufu yatabaganya bantu. Kiddwa ku nsonga z'ebukedde yeweyolekedde emivuyo mu kulonda kwa ssentebe wa disitulikiti eno ategeezezza nti talina kyayinza kuzoogerako kuba ensonga zino ziri mu kkooti. Kyondo investigation mu Luganda bagamba batya bali mu kunoonyereza, naye kisobola kwogera ku bintu ebiri mu kunoonyereza okubanga nyizo bwate okutaataaganya okunoonyereza okugenda mu maaso. Amangu ddala nga bakalangirira Eunice Atuke ku buwanguzi, Samuel Engola eyavuganyizza nga yita ku kibiina kya NRM atuuse mu kifo kino ewabaliddwa obululu n'empapula ze n'ategeeza nti tamatidde na birangiriddwa era nga waakwekenneenya empapula zino alabe ekiddako. Bandi mubaddemu okubba naye nnina kusooka kwekenneenya biri mu muno. So that's why I'm saying we shall, after scrutinizing this, we shall get the next course of action. Ye Eunice Atuke asimi bana Oyamo olw'okumuyiira obululu wakati mu kusoomoozebwa okubaddewo era n'alaga byagenda okusookerako amangu ddala ng'atuuse mu Paalamenti. Wabula okulangirira okwenkomeredde nga tekunnabaawo, bana NRM bayisiza ebivvulu nga balaga nga akalulu bwe bakawuuse buva. So far so good for us. So do you intend to go for legal action against UPC just in case you don't go through? Of course, after today we don't expect to lose because we, as I told you, we did a very good campaign. Nampala wa government yategeezezza nga bwali omusanyufu olw'obululu bana Oyamo bwe bayiridde mutabani w'omugenzi Engola, wabula mu kaseera mpawuka ag'ebintu byakyuse okukakkananga muna UPC Eunice Atuke bana NRM abakubizza kaga. Challenges that we face today, we are assured that we can win. But we would have even won with a bigger margin. But we think if there are cases that have really been criminal in nature, yes, we will take them up on. But after, we are waiting to see the outcome of this election. Florence Nabari, Yabadeyo District, Oyamo.